Fred Bahati abadde ayita ssente w'ekibiina ekigatta bannannyini bus mu ggwanga ekya Uganda Bus Owners Association atuyanidde ku mulyango gw'ekitongole ekivunaanyizibwa ku nguudo ekya UNRA e Kyambogo gy'abadde agenze okwetaba mu lukiiko lw'abavuzi n'abaddukanya emmotoka za baasi. Akanze kweyogerako nga bakanyumirwa bamwegana nti bamumanyi nga n'ebbaluwa eyamuyise mu kifo kino abadde tagirina. Naye bwe kyatuuka mu kufulumya amabaluwa, nze ng'omu nze gwe batawa bbaluwa. Kaakati bananyini bus ba members bange ne bagamba tekisoboka, tusobola kubeera mu lukiiko nga tetuliimu. Ne bagamba chairman nina okujja nange ne nzija. Wabula Bahati ategeeza naye alina olukusa okwetaba mu lukiiko luno kubanga naye alina emmotoka za baasi nga yewuunyiza banne okumusibira ebweru ne bamwegayiriza ku mulyango nga gwe batamanyi. Ngenza okutuuka wano nga bateeseewo bakanyama okuŋŋaana okuyingira mu lukiiko olukwata ku bya baasi ate nga nange nina baasi ate nga ndisetebwa bananyini baasi. Kumulyanga akulongoddewo essaawa eziwedde ddala nga mukaaga era bakanyama bateereddwawo okumugaana okuyingira balabye alemeddeko ne bamubuuza eyamuyise mu lukuŋŋaana luno. Abakiikidde ensingo n'ategeeza ng'ensonga eno bagitaddemu ebyobufuzi era n'ategeeza nti bangi kwe babadde munda babadde bawagira kibiina kya UPC. Transport Licensing Board mulimu abakungu nga backgroundi zaabwe za UPC. Kaakati abasajja abo aba Transport Licensing Board kine abanwanyisa siba police nedda eno Transport Licensing Board abasajja abo ne banteeka anisabo alabiddwako nga kuba amasimu ag'okumukumu okusobola okulaba banga waliwo abadde ayinza okumuta asayingire munda gye babadde bateeseza era ng'atuuse n'okwagala okuyingiza ekifuba kyokka ne bamusindika. Bwati alajanidde President Museveni amuyambe ku bantu abakwata basi ye era nga amaze ebbanga nga takola. Nange ng'omuntu nina ebyange byenina okupresentinga mu meeting ebikwata ku kampuni yange kubanga abakungu abamu baagigaana okukola. Kakati ntuuse nsanze bakanyama. Ayongeddeko nti alina baasi ssatu wabula ng'abasasi baffe batuuseeko mu kisenyi gye zisimba ne basangayo emu yokka. Olukuŋŋaana gye bamuganya okuyingira lubadde lugenderedde mu kusomera baddereeva ba baasi mateeka era abalazi n'obuuma obugenda okuweebwa poliisi y'ebidduka okumanya abaleeta obufere mu mulimu gw'ebidduka. Omuwandiisi w'ekibiina ekigatta ba baasi Winston Katushabe akakasizza nga batamanyi Bahati mu kulembeze bwabwe. Katinga pahama yasazawo okukoza ekifuba nga yayita chairman wa baasi tukozesa weakness zo ng'omuntu okutandika kumaidinga in other issues. Tujja kukkiriza muntu yenna okwetamu confusion ng'agezako kweyita chairman wa baasi. Bannannyini baasi baweereddwa n'obutabo omuli amateeka era ssentebe w'akakiiko kano John Mutende n'abalabula ku nguzi. Adrian Bale Bwanika ne PC Navuga bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV 1.